Vidiyo gy'ogezaako okulaba y'eyo Mwami Lwasa ne banne nga bagezaako okweteekateeka okugenda okwanjula omukyala amanyikiddwa nga Vanessa. Olwaleero tuli mu kulaba omwami Lwasa amanyikiddwa nga Nagagga w'e Masaka ng'ali mu kwanjula omukyala omulala Vanessa. Omukyala oyo tumumanyiiko ng'eyali muka Aziza Bafana. Omwami oyo Lwasa azze ayanjulwa abasa abakyala ab'enjawulo. Omwaka oguwedde twamulaba wano ng'apepeya n'omukyala Angel gwe yayagala ennyo. Omwami oyo agaddeko ne ku ba ttivi pulezenta nga Diana Nabatanzi. Omwami ono Lwasa akaseera kano asazeewo okwanjulwa Vanessa omukyala oyo omuwala oyo oba kina.